Haman Basudde Geyaleka emyaka abiri emabega gola bawo kakati omutabani we ngakato omu kubalongo kwanga yaina abalongo ba mirundi ebiri kakati abalongo be abasooka omutabani omu yagabeeramu esaawa eno naye nga geego amaka gali wano e Bubondo okumpi ne wali agamamawe gegali golengera omuti sobola okulaba ku video bulala n'ogalaba wedda we tuli. So okuva ewa Basudde okutuuka ewa maama we kumpi nnyo era bamuziika manju wa maka ge so ng'ate ye Nabiryo bamuziika manju wa maka ga maama we era agali wano gano. Haman Basudde wano we bamuzaala we wa maama we so ng'ate wali wewuwe we tusose okulaba gano ge maka aga maama we. Ge maka ga maama we era maama we ono tugendeyoko kale mugira tukeko neku ba baby muje jeje yene wa sigara wa kati goye je sigara ne atu afa ari malalo ga basenga ne ba ya. Bueno, va a ser Nabiryo. Ni katamba, mutabani wa Basudde omukulu. Oasi? Ba senga Nabiryo yoli. Ono ye tata wa Basudde. Muna ye gano gwasimba okola ne sero ati gano goga kuma guno musala bane bimenye kama te ogwata guguri. Oli ye Nabiryo? Nabiryo ne Basudde ne soko. Nabiryo ya kafa. Nabiryo ya kafa. Eba. Alinga miaka 2 ya Nabiryo. Macho. Walasti ya Nabiryo. Eya mina mukaga mugo. Yes. Bire 10 mukaga. Eh, bire 10 mukaga. Eh, bana 20 nga like yesterday. Enako zangu. Nalo kula ijanja. Enako zangu. Kale mujirene. Kale mujirene bana tubasabire ku mulinya lya party ne lya mwana.